kitegeeza nti obubonero bw'essalira buli 15 ekyo nakyo mukitegeere saakibagambye obubonero bw'essalira buli 15 tubuuza ebibuuzo 12 kitegeeza bw'ofuna 5 buba obubonero bumeka bwe ziba 6 ffe ng'ebbanguliro tulowooza nti omunaffe ennyo ayanukulako ebibuuzo bimeka bwe bubonero bumeka kati mwenna bwe mutaweze 15 tujja kukkiriza nti ebbanguliro ly'olwaleero lyatusaze mwenna mugenda kusigala olwane masajja kibuyewo abakyala mwikitegedde bafunvubire ng'akaaluka mu ggi kale nno kati bwe mubanga mweyamye okusinziira eyasoose ayingira ebbanguliro otera okugamba nti omuntu eseke kale Kigwokyalwazi kitange wagenze n'otiisatiisa n'oyagala nogandi naawe kotubuuza ebibyo kati ebbaasa ziriwo mmekaawo kitange bakateekawo ziri 3 ebbaasa ziri 3 weewaawo bwe zibanga ziri 3 londamu eyo etaakukambuwaze ku mulundi guli byamutambulidde bulungi yagenze n'agamba nti naye abange babuuze byemmanyira bwe munaabiddamu obusungu bwaki emigajjo emirala emizaale kuze bataki kiki kino kye twatuuseeko kale nno mwebale bbaasi ogimpadde naye nywera enywera yerima kale wuliriza kino wangi mpulira katugende mpola mpola weewaawo Kajabaga wadde yali Munnabuddu weewaawo naye ate ye yaviirako ab'ebuddu akabi akanene era bwe kityo Abaganda essaza Buddu ne baliwangula okuva ku Bunyolo eyali nnyiniryo ompulira mpulira eyali nnyiniryo era bamuggyako n'olugero mpozzi lwali lugero ki luno eyali nnyini ssaza bamuggyako n'olugero mpozzi lwali lugero ki luno ye Kajabaga Kajabaga yali nnyini ssaza kwavako olugero olugamba nti okasombye Kajabaga yasomba Abaganda ddamu otereeze Kigwokyalwazi baaba saagala bibuuzo bino bikusunguwaze nedda kakati yanukula bulungi ekibuuzo okatusombedde Kajabaga yasomba Abaganda kakati olugero olwetaagisa olabika tewategedde kibuuzo lulina okuba nga lwekuusa ku kuwamba essaza eryo ery'ebuddu nga kiganye Kigwokyalwazi baaba Kajabaga yasombera ab'ebuddu akabi kankize mu bufunze kituufu akabi kakati twagala otuwa olugero olwekuusa ku Kajabaga nga lutwoleka akabi ako jjukira Buddu lyali ssaza ly'Abanyolo era Abanyolo baaliyo bangi naye Abaganda baliwamba ku miyunju Kabaka Jjunju afuna atya atuuka atya mu Bunyolo n'abatabaazi be olugero olwo luli ku Kajabaga olugero olwo Ssaabalamuzi lwayagala okatyabi Kajabaga yasomba Baganda bwe yabalaga akawenda akabatuusa mu Buddu kakati weewaawo olw'okuba byonnyonnyola bijjayo amakulu g'olugero lwe twagala katukuweeko obubonero olwanyuma sajja bibalubulwa ebigambo bino akabi tekabula musombi Kajabaga yasomba olutegedde bulungi olwo naye katukuweeko obubiri omanya aganaaga guno muzannyo kati wuliriza kino ekisenge ky'omwana eyakatandika okugenda ebusoke kiyitibwa kitya mukama wange kiyitibwa olusenge bwe lubanga lwe lusenge obubonero 5 amen kyetwalire weewaawo
menyayo ebika bisatu eby'amatooke g'omanyi. tulina nakitembe, tulina muvubo, tulina nekibuzi. bw'abanga nekibuzi kwali obugoba mutaano. Iriza kino ate kyanukire bulungi sikulwanga kikujja mu mbeera Kigwokyalwazi ate wano okukomerera nninga ku mulundi guno sigenda kuddamu kukubuza bibuuzo. Bemba Musota amanya g'amatuufu ye yali ani era lwaki yafuna amannya amalala? Bemba Musota amannya ge amatuufu yali Katale. Amannya amalala gaamwongerwako olw'obukambwe n'ebikolwa bye yalina. Nedda oterezaamu. Amannya amatuufu kati ndabika go sijja kugasobola gatereza. Mbadde njagala oŋŋambe nti mu ntandikwa ye yali Bemba. Naye ku mulembe gwe emisota gyali mingi nnyo era ne batuuka n'okulowooza nti afuuka emisota olw'ensonga bwe baamuyigganga nga bwe bamulabako neyeekukuma waabadde nga basangawo musota. Era awo abantu ne batandika okuwanuuza ti Bemba muntu Bemba Musota, Bemba muntu Bemba Musota. Kale nawe waava okumwongerwako erinnya Musota. Ate nno n'okwongerezaako olina kyombuuza Kigwokyalwazi kale ate nno n'okwongerezaako ku kya Ssaabalamuzi kyakutegeezezza naye yennyini ebigambo ebyo yatandika okubyogera olw'obusungu nga gwe bw'obadde otandise okutuleetako Bwemba muntu mbeera oba ndi Musota kambe. Nannyondo Rose yingira ebbanguliro. ziri bbiri se ewewuka gy'oba oleeta zonna zizitowa. zonna zizitowa naye kale otegedde otya ndi kyenjagala kunannyondo mumalirivu. Andi ffe Bannabusiro bwe tutyo, andi ffe tugamba nti okulebera si kugwe era tusigala tukyawaza kubanga omusajja amemera lulinga lutabaalo. Bitabuka tanyiika ate kambabuuza ebyanga. Munnabusiro munnange weewaawo sebo munnange bino bibyo gw'obireese neyanzizza ate nannyini kisosolima taseerwa nsonzi weewaawo weewaawo kati tuwulirizeeko bwe tuti. Kano nkakasa nti ojja kukatwala kuba oli weebusiro bino tubikola bwensekanga omanya obubonero obututi. Ekiwagu ekisooka waggulu tulina erinnya lye tukiyita okitegedde ekiwagu ekisooka waggulu ekisooka waggulu ku nkota y'ettooke tulina erinnya lye tukiwa mukama wange ekyengabo naye si kyekibuuzo kyo. Wadde omanyi okitutte badesambira amabega nga jjansi. Kakati njagala otubuulire ko akawagu aka wansi tukayita tutya? Kensubi. Kati kazitanziza obubonero babukuwadde otwala bubonero. Kale nno saba nnyo maleko empaka zino ng'enseko nzikussa. Wulira Ssekabaka Bemba Musota yali mukambwe nnyo naye lwaki Abaganda baamugayanga bambi? Omukambwe bw'atyo lwaki baamugayanga? Bemba bambi Bemba Musota baamugayanga baamugaya oba yali musajja mutono. Mutono muki kale yali mutono muki omanyi oluloozi amanye ebintu kituufu. Kale katukuwa omukisa yali mutono mu ngeri ki? Yali mutono mu ngeri omubiri gwe ndoza yali mutono. Mu butuufu entetenkanyiriza ekonyezza obuto kubanga kiganye okuvaayo. Kiganye. Nyongera oterezaamu oba. Kale gumugokka mutono kutya. Gumugokka kale omukisa gumugokka. Nga mumpi. Ogambye oddamu okutereza gumugokka. Nga musajja mutono.
Musajja mutono. Kigenda kukubuukako ekyabuuka ku mugenyi omu nga nkubuulidde ekyamunyoomesa. Teyalina maanyi ga kisajja. Weewaawo neeyanzizza mukama wange. Bamuyita sonsobola Agenda nakwezingirira ku mutwe gwa. Omanyi